Baganda banga bagenda maso no kubanga mugobere Uganda lifestyle mbagala nnyo erambe bazo kubanga temples mu chikoida dalala nza salina sif balamsa kunisha msechenja ulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mwebale nnyo kubanga mugobere no kubanga temples insonga zimuzi kwati dalanga za vunanyizwa kakati munama ulile wa NBS baba kwati dembwenzi MC Casmir ngaline muko mchala bizali dena aba police abagenze maso nokubanga bamukwata Akatambi era ebyabwe sibirungi okusinzira ku police amolira gavai songa te Agambibwa kubanti yataba wa banka nga ono yamutta mu banga mu January ono atwalidwa kigo ate agende maso nokubanga atabera yopaka ngina kuzomwezi 3 omwezi ogwa March obogo okusatu mauli gasasanye era Akatambi kasasanye nga omukozi ku TV ya NBS omukulu ono nga ye Mukisa Kimenyi oba MC Casmir nga basinga bamanyi nga yetonda nga alajana ba polisi abagenze maso nokubanga omukwata okutamusasanya na kumula alasa mu mawulire ku satempo zino okumutambuza ku mitimbagano gya social media oluvannyuma lw'okumukwata lubona nga aline kumusajja kigambibwa nno nti omukulu ono yagenze maso n'okubanga alondoolwa ndoza omubba w'omukyala gwe yabadde naye yagenze maso n'okubanga amulondoola n'amuteekako bambega paka tempozi we yamukutte lubona era bw'atyo n'akwatibwa ono kigambibwa nti yabadde jasula era ng'eno gye yabadde atutte omukyala ono okubanga tempozi beesanyusa era poliisi wano yalondoolodde oba abapoliisi wano bagenze maso n'okubanga balondera paka ibaba gudde ko lubona katine kyadiridde kwe kubanti ono baamukaziza kaziza bichi byabadde agenda maso n'okubanga akola byateganye nagamba nti dala kitufu munku tesina kyakola wabula mbayambe mbegayiridde munyambe buyambi temunsasanya era temugezo okubanga tempoze ensonga zino muzongerayo kigambibwa nno nti mukwegayirira kuno konna abapoliisi wana bageze maso n'okubanga tempozi bamukwata n'omukwata ka vidiyo yako nti yabawaddeyo ekyoja mmiro kugamba yabanyize asolo okubanga munange kino akivuno kuba kiyitamu kugamba bineme kusaasaana nnyo omusango gusirikiraawo naye akiganyibwa nti abakulu bano tebasodde kubanga tempozi bamuwuliriza wabula nti kigambibwa nti ekyoja mmiro kino bakasente kano bakakutte wabula tera n'Akatambi wagenda maso n'okubanga bakasaasaanya kakati ebintu biri bibiri ebyaleetedde abakulu bano obuzibu ekisooka kwe kuba nti bandiba bakutte akasente omukulu ono Casmir yadde agenda maaso n'okubanga abawa era mukakwata kitegeeza nti baba baalidde enguzi ogwo musango gwe gusookera ddala ekyokubiri nti bageze maaso n'okubanga bakola ebikolwa ebita omusango bitya nti we bakutte omwami ne bamutwala ku poliisi ey'entinda ate baamusodde okubanga baamukutte ne bamuzzaayo mu kifo we baabadde oba we baabakwatidde bano ne bagenda maaso n'okubanga ate mpozi bagamba baddemu okubanga ate balaga ebikolwa we badde bagenda maaso n'okubanga bakola kitegeeza nti wano obujulizi ku saate mpozi na byonna ebirina okubanga bigobererwa mu kubanga ate mpozi bagobera omusango biba bifa era okusinziira ku luko w'esigire ngono yamyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano yavudde ono agamba nti singa kizuulibwa nga bano abakulu baweereddwa ssente ekyo nno ate kiba kibi era kiba kijja kuba nga kibaleetera obuzibu ate n'ekyokubiri nti singa era kikakasibwa nti ebintu bino bazzeemu okuba nga ate babitaataaganya bataataaganya obujulizi nga baddamu okuba nga ate mpozi batwala mu kifo abakulu ono baabadde ate ne babazaawo wennyini kwegamba embeera ey'okuba nti bagezaako balaga nti mukole nga kye mwabadde mukola mukole ekyo kyenyini kye mbadde mukola tukakase kakati kigambibwa nti wewanga ddala kituufu kyakoleddwa ekyo nakyo kiba kibi era kiba kitta obusango n'obujulizi kandi n'okusinziira ku luko w'esigire yagambye nti ekikolwa kino bakyakinoonyerezaako singa bakizuula abakulu kano ate bo bandibanga biboonoonekera ate nno abakulu abavunaanibwa bali babiri era balabika babadde nga bakutte omukulu ono baba akutte omukulu ono nga kuliko akulira bambeka poliisi y'entinda omukulu Julius Ogwal oba inspector wa poliisi Julius Ogwal ku saate mpozi ne police constable Boniface Odoi Soko
banono webagenda okubanga banoyezo ko bali mukunonyerezwa ko kubikolwa ebyo ebinzo okubanga tempo zibinzo okubanga bito musango guno katino omukulu ono mukisa kimenyo ba MC Casmir abwati onga wegambi nti munanga byamwonokedde yadenga abasinga teibono nikenenga ono babikola ono yim night byatambude bulungi naye banji nyo bavudeyo kubanga bavumire chikola kino chokuba nti atempo zi basasanya akatambi kano nebirala byagenze maso nokubanga bikolebwa ni wakuwadde mukuru yagenze maso nokubanga begaire banayi muntase banete muchikola boba agenze maso nokubanga bachikolana akatambi ne kasasana ndabye ka abantu abenjawulo ngavaye kuchivumirira ndabye ko babazi lake babazi ono wa Capital FM ndabye ko Zahara Toto nabagenda maso nokubanga bachivumirira nabalala abagenze maso nokubanga bakirabanga tekirabika bulungi ndoza bagadde kubanga bamuswaza nokumulabisa mu mbeera bwetyo nga bwenyizo kubanga nkyogera kubanga mwizo kubanga mukitegeera naye ebyo byebyagenze maso nokubanga ibirawo kikola by the way kirungi kyokubanga tempo z'omuntu aba musango naye aba ne rights ze kubanga nawe oyingira mu nju ye basoka kugamba nti oyina warrant of search oba oyina search warrant kugamba nti oyina okubanga oyina ekipapula kya ganti ogenda kuyingira mu nju ye oba ogenda kuwaza mu nju ye nebidala byenzo kubanga olowoozaako ebisobola okubanga bigobererwa naddala mu kubanga tempo z'omusango guziddwa obanga omuntu azizza omusango kale ebyo tunamanya gye binaggwera era tujja kuba tukubuulira butya onono yabadde agenda maso n'okubanga akuumira ku poliisi y'ekira era bangi basobodde okubanga bagezaako kubanga tempo zibamuyamba ovaeyo naye byadde bikyali biwanvu eyo nga nvuddeyo kakati omukyala Agambibwa okubanga yatabba omukyala nga ye Jennifer na Budua miaka 3 egy'obukulu ono asindikiddwa ekigaajira abeerako mpaka ngenda kusoma omwezi 3 omwezi ogwokusatu oluvannyuma lw'okuba nti ono omulamuzi owa kooti ento yawali nakawa omulamuzi Ponsiano Odori bwatyo amulambise n'amugamba nti ffe omusango ogwo gwe wazza gulayika nga munene era tukisobola kubanga tugozesa wano gulina kugenda mu kooti nkulu era bamugambye nti ngenda kusoma omwezi 3 wajja okuddamu okubanga alabikako mu kooti naye so fakati alina okubanga adda ekigo asobole okubanga ate abeerako eyo paka ngenda kusoma omwezi 3 wezinaatuukira omukyalo ono kigambibwa nti mu mwezi ogwa January nga guggwako ngenda kusoma omwezi 3 mulumu bwatyo yatabba Hassan Munyalo ng'onono yali mukozi mu banka eya Africa oba Bank of Africa ku Jinja Road bwatyo yagenda maso n'okubanga tempo za muta kyomusango ogenda maso n'okubanga gumuvunaanibwa ebisingawo era tujja kuba tuyimanya ngenda kusoma omwezi 3 webana abamukomezawo ogwokusatu abongera okubanga tempo z'omusomero n'omulamuzi tamukizana kubanga yeewozaako yadde okwogera ekigambo n'ekimu awula mugambye weyongereyo tujja kuba tempo zebitubuuliza omulundi ogunaddako kale ze salina sif akumata kumira mpeera mwebale nnyo okubanga mugobera lifestyle assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.